mu kifo ekironderwamu ekisangibwa ku Zimbena Gardens mu zooni ya Nabweru South abalondesa bakwatiddwa lubona n'obululu obwawedde okugololwa obw'ekifo kya mmeeya wa Gombola y'e Nabweru mu munisipaali y'e Nansana. Bano kuliko Laula Nakabuye abadde nga presiding officer, Angel Najjuma abadde operator ne Diana Nalubowa abadde polling assistant. Obululu bw'omu ku bakandidate mulimu kubusuula mu boxes ekyo kibi kimenya amateeka. Ab'ebyokwerinda bwe balabye obululu buno obutiikinge bwe batyo ne batemya ku RDC Charles Lwanga era ng'ono olutuuse kwe kuboolekeza ku poliisi y'e Nabweru. Abasatu bano basoose kwegaana eby'obululu obusangiddwa bwagoloddwa edda ng'era omu ku bo Angel Najjuma atandise okwogera oluzungu lutakwatagana kyokka nga gye biggweeredde ng'omulala Diana Nalubowa akkiriza omusango era n'awaayo banne nti be bazze nabo. Ani mwennyini kuba n'abukuwadde? Then good. On top of that, because he's the operator of machine. So Ali in charge of the books, avela PO1. So katonera kongeyo. The first second birowozo because I wasn't there to follow her up. RDC Charles Lwanga alaze ebizibiti by'obululu obusangiddwa nga bwagoloddwa dda era n'ategeeza nti abakyala bano bazze babalinnya akagere ng'era abalumiriza okukola ekintu kye kimu kino ne mu kulonda okwasooka ng'era agamba nti baakusimbibwa mu mbuga z'amateeka babitebye. Multiple sources balugamba baguliridde abaana bonna abakola abali mu by'okulonda babbire omu beesimbyewo ku bwa meeya candidate wano Matogo Joseph. Kituufu intelligence era bwe bafunye tetubakwata ku polling station y'emu eri awo ku Zimbena n'obululu naye nga tusuubira bakikoze mu polling station ez'enjawulo. So bano abakwatiddwa nabo mubalabye poliisi eri mukola omulimu gwayo banaabamaliriza tugenda naye nga tuvumirira ekikolwa kino eky'okubba obululu ate nga kyetabiddwamu abakulembeze ba National Unity Platform aba Nansana. Ekyokubiri bakola eggaali ne bagula abaana abayaaye ne bagenda nga baplantinga ku polling stations ez'enjawulo. Munna NRM Matovu Samuel aliko abavubuka baalumiriza okwenyigira mu kubba obululu. Akalulu akawedde Wanupu yampangula n'obuluku mu 6 ne mbagamba anzibye naye saagenda bugenzi mu kkooti. President Museveni yagamba abanupu babba obululu nga bagamba ab'NRM babba obululu era yaguze ballot papers, yakoze eddiru ya ballot papers ya $1,012. Obululu obuzenga bubeerawo bwe batyo badde bakikola nga bagula obululu obwo ababutambuza era obwedda mba followinga surveillance obwedda nze njekolera nga candidate tekuliko ajinkoledde era nkyabakwata. Ate poliisi ngeri wamu n'ab'amagye bagombye obwala mu bavubuka abagambibwa okukola effujjo ne batwalibwa ku poliisi. Mu ngeri y'emu waliwo n'abantu abalala babiri abakwatiddwa okuli n'omu ku abo abavuganya ku bwa kansala ku Ggombolola y'e Nabweru nga bagambibwa okwenyigira mu kibba bululu era nga nabo balumiriza abavubuka bali abaasoose okukwatibwa nti babadde batambula mu bifo eby'enjawulo nga bateekayo obululu bwe bamaze okugolola. Mukubire yesize sikinako nayo yanga mukwano gwo wanakuyita janguko wano nzijawo alale kibeera kikudde bugobala n'abulonda tulamuloze ne bakwatamu bamubaddemu obwange walayi sina access yawo. Kisaakye Tekira yakusakidde eggulire lino ku Racket TV Amalindirire.